kyabadde ku Lwera nti ente zikyukirawa okuva mu Lwera olwo twawulako Abachwezi bagenda n'obuyinza bwa Kabaka Ndawula bagenda n'omwana Kaliisa eyaliisa ensi eno omwana oyo azaalibwa Walusi Kaliisa oyo bagenda ne Nakayima ye mukazi omukulu muka Ndawula bodda mu Buganda ye Namirembe bodda mu Buchwezi ye Nakayima eyeeyimirira ensi eno Tonda Namugereka gwe yakwasa ekisumuluzo ky'ensi Nakayima Bwannaalongo bwe bamutwala mu kitundu eky'Obuchwezi bagenda n'omwana ayitibwa Bumaali atandikawo Ankore bagenda n'omwana ayitibwa Kijeri atandikawo obwakabaka bwaki bwa Rwanda atandikira mu Birunga Rwanda bw'atandikira mu Birunga mu mugogwo gw'olabo gwaleeta abaki ogwaleeta Abahutu n'Abatuusi nga gubaleeta mu nnyanja eri Kagera nga gubaleeta e Kasensero otuuke wali we baabaziika omugogwo guva mu Birunga awo we baateeka obuyinza bwa Bumaali ne Kijeri era omwana omukyalo oyo we yasimba amakanda we wasooka obwa Nakazadde azaala omugogwo oguyitibwani muguyitaani ene wammwe naye njagala eri e Rwanda leka mu kitundu ekyo mulimu akatundu nti ente ezo we baddayo nazo batuuka waliwo olaba ebiyanja ekyazanga nga bwolaba wali ekigo ente ezo zitandika okufa kati bagamba nti wano kyazanga wano ziganyeewo ne beeyongerayo olw'okuba baali balangirana Bambejja ate nga Bachwezi bagenze n'Endawula bagenze ne Kaliisa bagenze ne Nakayima batandise okuzaala abaana abo boolaba abatuusa Abayima Abanyankola Abakiga bonna awo we bava nga tetuyina mazzi olwo bigo bya Mugenya atambula Abachwezi abo bonna bazzukulu ba Katongole Mulema ab'ente bonna batambula baddeeyo aga nti ye wano nga wakalu wana amazzi tukoze tutya kwe kufuna ennyanja eyo gye bayita Leke Kijja ne Balola yajja balaba ng'eva ku byesero wano bye baayesereranga ekyazanga kakati olw'okuba nti baalina amaanyi baayita emisambwa gyabwe bafuna ennyanja eyo Kijja ne Balola era yeeviirako Kijja ne Balola yeeviirako eri gy'olaba mu National Park eri awo gy'okyamiramu ng'ogenda kutuuka Embalala mu Buulo kakati mu Buulo naye nagwo musambwa kwe kuva eri Leke Katungulu eri esinga obuwanvu wano mu Uganda oba mugimanyi bulungi ebiddugavu bw'ovaawo n'ogenda ne weetooloola n'olinnya olusozi lwe muyitaani lwe muyita Lwenzooli olusozi olwo kyebava baga nti olusozi Lwenzooli okuva Laddu olusozi Lwenzooli olwo lulina omukyala gwe bayita nnyina Mwiru ye yasigala ku lusozi olwo era kwe kwasigala emisambwa gyonna egy'Obuchwezi bwe giva wano era njagala kubategeeza bassebo ne bannyabo wano mu Africa olusozi Lwenzooli lwe lusozi olukulu olufuga ensozi zonna